episode ya 53. Tubuza episode si biri. Munansonywa episode si biri. Kitegeeza ki? Ku Telegram teziriyo episode ezimisinga. Episode ya 53, 54, n'55 zaganye. Nagadde nsiba wonnaku olw'ejjo. Mwe zaganye so. Tugenda genda ku episode ya 10. Episode ya 56, 57 tubenga tufundikira. Agalo kumanya byabadde mu episode zino, nina episode ya 44. Followinga ogende ku episode ya 54. Osobola okuba nti ofuna ebyabadde mu episode si bino. Kubimu ku byabadde mu Jenofu n'omulangira Princessly bakwataganye mu episode season 3. Wabula Emperor Westernshi yasobodde okuba nti awamba n'abakyala oba Princessly yamututte. Byenjogera bye bituufu. Wrongly yamuwambye n'asobola okuba nti amutwala. Kale ngenda bibanyonyola mweddako. Just join okola subscribinga eddako ngenda banyonyola byonna. Naye nga mwebale kwekuumirako. Munatusonyiwa episode sezo ziganye okuba nti zaprodingibwa. Naye tweyongere ne